weziweredde essaawa 8 ng'abantu basimbye ennyiriri okusobola okuyingira mu kkooti enkulu okuwulira ensalawo y'omulamuzi mu musango guno. Poliisi ebaddewo nnyo okwaza buli ayingira era ng'ebyokwerinda bibadde binywevu ddala okuziyiza ab'enjuyi zombi okugwangana malaka. Yo kkooti ebadde kubyeko obugule omubadde abantu ab'enjawulo naddala ba Kasibante. Omuwawabira Paminda Marwaha Singh tabaddewo ng'omulamuzi Kibuuka atyemula omusango guno ogumaze emyezi kumpi 8 nga guwulirwa. Omulamuzi Kibuuka agambye nti okusinziira ku bujulizi obwaleetebwa omuwaabi, bubadde bwoleka bulungi nnyo nga Paminda Marwaha Singh bwe yeewaŋŋamya ku buwanguzi bwa munne. Omulamuzi era nga yeesigamye ne ku bunyoomi n'obumenyi bw'amateeka obwaliwo kkooti eya wansi okunyooma ekiragiro kya kkooti enkulu obutaddamu kubala bululu buno ekitali mu mateeka. Kkooti era egambye nti akakiiko k'ebyokulonda kaali mu bumenyi bw'amateeka okuddamu okubala obululu buno nga tewaliwo omulamuzi, ekiraga nti baali bazze kweyambisa kifo kya kkooti so si kkooti kubalamula. Kkooti eragidde akakiiko k'ebyokulonda wamu ne Paminda Singh okusasula byonna omuwaabi byakozesezza mu kiseera kino era n'eragira Paminda Singh okwamuka palamenti mu bwangu ddala awatali kubandala kwonna, wabula tekinnamanyika oba Paminda Singh anaajulira mu musango guno. Ye Kasibante n'abawagizi be essanyu libajjudde okuviira ddala mu kkooti munda okutuuka ebweru. Wabula nga bwe kiri nti kumbaga tekubulako musiiwuufu, abawagizi ba Kasibante babadde bajaganya poliisi n'ebakubamu amazzi okubagugumbulula. Ekitamanyikiddwa lwaki poliisi esazeewo bweti, naye ng'eyinza okuba nti ebadde yeekengedde nti mu ssanyu mwandivaamu efujjo. Eriyo abagereesa nti okubwesooka si kubulya. Bw'atyo ne Paminda Marwaha Singh eyeepaatiikako erya Katongole abadde yeewaŋŋamya mu kifo kya palamenti mu bukyamu, kkooti enkulu esazeewo n'emugamba afulume nga bukyali. Nannyini kifo ekyasaanira okubaayo Kasibante Moses atera ayingire. Din Lubo wa Sava, NTV akawungeezi.